olugero olwabiri n'olulala Pawulo ayagaanana n'okufa. Kitabu kya bikolwa by'abatume essuula 42 okuva ku lunyiri olw'ekumi n'omusanvu okutuuka ku ssuula 22 olunyiri olw'abiri n'ena. Pawulo yakyalira ebifo bingi ebyaka yajja ng'ayegeresa ekigambo kya Katonda. Muleeyi awulira nga Katonda ali mu kobajja e Yerusaalemi. Abantu bangi tibaayenda ajjeeyo. Baakoba ati Abaisirayiri bayidde amuyitire eyo, aye kino tikyamutiisa. Yakoba nti mwetegefu okufa ku lwa Yesu bwebanga n'enteekateeka ya Katonda. Pawulo yayaye e Yerusaalemi yajja mu yeekaalu. Baamusikulanye okuva mu yeekaalu baagezaako omuyita. Abamu ku baserikale aba gavumenti bwe baawulira oluyogaano baajyayo baasobola okumubonya. Abaserikale baamutwala mu ikomera baanoonereza ensonga eyaviirako oluyogaano. Nga bamutwala mu ikomera yabasaba bamuwe olukusa ayogere ku eri abantu. Pawulo yayimira ku madaala yabakobera engeri gye yalokokamu. Abantu baawuliisa n'obwikaikamu okutuusa lwe yabakobera nti Katonda yamusindika abe ng'ajja okobera bannamawanga ekigambo kye. Abaisirayiri tebaagaana kirowoozo ekyo, olwakiwulira bayasiikanira waiguru nga bw'asaanira ayitibwe. Abaserikale baatwala Pawulo mu ikomerwa gye yakuumirwa ne bamuwonya okufa. Era baayenda okumubuuza lwaki abantu baamutabukira batyo. Bakagwa, mirundi mingi Abaisirayiri n'abantu abandi baayenda otuusa ebizibu ku Pawulo, aye Pawulo tiyeemulugunya. Yategeera nti Katonda alina enteekateeka olw'obuweereza bwe, era Katonda yalina okumukuuma okutuusa obuweereza obwo nga butuukirire. Era yamanya ebigambo bya Yesu nti olina omukisa abantu bwe bakuyigganya ne bakwogeraku ebigambo ebikyamu olw'okuba oli mugoberezi wange. Bamusanyufu kuba empeera yo eri mu iggulu. Olugero olw'abiri n'ebiri. Obubaka ye bakabaka. Ekitabo kya bikolwa by'abatume essuula 25 n'ey'26. Abasirikale abaluumi baakumira Pawulo mu ikomera okumala emyaka 2. Abayudaaya baagezaako okuyita Pawulo aye Yesu yamwebonekera yamukoba. Ebiriwo bitakutiisa, ojja kundulira mu Ruumi. Pawulo yaleetebwa mu maiso ga kabaka ow'Abayudaaya Agulipa aye tiyatya. Pawulo yakobera kabaka oyo nga bw'ali Omuyudaaya n'okwebisa kwe n'engeri ye yagezaako ino okuyigganya ekkanisa. Yamwinnonnola engeri Yesu ye yamubonekera ng'ali ku lugendo olumutwala e Damasiko. Yesu yamukoba ajja eri abannamawanga abasomesa ekigambo kya Katonda. Mu ngeri eno kisobozesa abannamawanga okuva ku sitaani n'ebikolwa ebibi. Kino kiviira Katonda okubasonera ebibi byaibwe era baafuuka bantu be. Pawulo yakoba nga bwe yagondera okutumibwa kwa Yesu era ni bw'abaire mu bifo bingi ng'abakobera ku bifa ku Yesu. Obubaka buno n'obubaka Abayudaaya beene bwe baali bayidde ku bigemagana ne Musa ne ku Bayudaaya abandi ng'ebyandiikibwa bwe bikoba. Obubaka buno bw'abantu bonna bonna kisobozesa Abaisirayiri n'abannamawanga okufuuka abantu ba Katonda. Kabaka yategeera nga Pawulo azira nsobi yona yona aye teyalina buyinza bumulekula. Pawulo yalina okujja e Roma abanagane ne Kayisaali. Kabaka n'abantu ab'ebitiibwa baawulirisa Pawulo n'obwegendereza. Katonda yali ne Pawulo era yali amuteeseteese ayogere eri kabaka n'eri abantu ab'ebitiibwa. Katonda twena asobola okutukozesa bwe tuba abeetegefu okugondera Yesu nga Pawulo. Twena Katonda asobola okutukozesa wona wona getuba.
Olugero lwa 23. Walala ne Katonda mu buzibu. Bikolo bya batume esula 27 okuva ku lusoko okutuuka ku lwa 44. Festo, gavana wa Sisiliya, yakola enteekateeka n'abasirikale okutwala Pawulo e Roma. Olugendo lwali luwanvu era lwatwala wiiki nnyingi. Olugendo olusinga bunene baabita ku maadhi nga bakozesa ekyombo. Tikyali kiseera kirungi kya mwaka okutambulira ku maadhi. Empewo yali nnyingi era n'ennanda nga etabwike. Abantu baatandika osuula emigugu gyaibwe mu maadhi, kino kiyamba eryato oba ekyombo obutaddimira. Abantu kyabakuba entiisa nga balowooza nti bajja kufa. Malayika yabonekera Pawulo yamugumya yamukoba atyo tatya. Ojja kwagaana ne Kayisaali. Katonda ajja kuwonya obulamu obw'abantu bonna waalaniye. Enkeera ekyombo kyasemberera ekizinga. Bagezaako okukitwala ku mwalo aye kyabalema kyatomera gabaale. Omuyaga gwakiwugumya kyaba nga kimenekameneka. Kino kyaviira ku buli muntu okugwa mu maadhi yaabo n'erimutwala ku kizinga. Bonna ezira yafa era bwe baatuuka ku lumalama olw'ekizinga kyabasanyusa ino. Bakagwa kyali kiseera kizibu ino ku luuyi lwa Pawulo n'emikwano gye. Aye baamanya nga Katonda ali nabo era ng'alina okubayamba. Bonna baasobola okuyamba bannaibwe abaali bayigira okutya. Twene ebiseera ebyo ebizibu bisobola otwiddira. Aye twiddi bulungi nti Katonda alina ife era asobola okutwiruukirira. Twena tusobola okuyamba bannaife abali mu bizibu. Olugero lwa 24. Pawulo mu Roma. Kitabo kya bikolwa by'abatume essuula 28 okuva ku lunyiriri olw'16 okutuuka ku lwasatu n'olulala. Pawulo yava mu Roma okumala emyaka 2. Kyali kiseera kizibu ku luuyi lwa Pawulo kuba yayenda okujja alambuula ebifo bye yabitamu oku. Yayenda okuyamba abantu bonna abaali bamaze olokoka. Aye kairi abantu baida okumukyalira ewuwe bangi nnyo yaafunirawo omukisa okubegeresa ekigambo kya Yesu. Pawulo yasobola okuwandiika amabaluwa ng'asindikibwa mu bifo bye yabuulira mu Enjiri. Amabaluwa gano gaalimu ebintu bingi ebigemagana n'ensomesa eya Yesu n'engeri omuntu amaze okulokoka yalina okwebisaamu. Amabaluwa gano gali mu Bayibuli, gakayegeresa abantu mu nsi yonna n'okutuuka olwaleero. Kyali kiseera kizibu eri Pawulo aye Katonda yamuyamba. Olw'ensonga edo Pawulo yasobola okuyamba abandi era n'amabaluwa ge twena leero gakatuyamba. Kino n'ekimu ku ebyo Pawulo byayogera mu baluwa ye. Katonda ali ku luuyi lwaife, oyo yenna yenna atulwanyisa tasobola atuwangula. Katonda yawaayo omwana we Yesu ku lwaife. Yesu yafa, yaziikibwa, yazuukira era buti ali mu igulu ng'atuwolereza. Ekyo kyonna kyonna ekitubaaku ka kibe kibi kabe sitaani tukiwangula kuba Yesu ali mu ife. Era waliwo obugumu nga bazira kintu kyonna kyonna mu nsi ekisobola otwawukanya n'okwenda kwa Katonda mu Yesu. Tuba n'okwenda kwa Katonda bwe tuyikiriza Yesu. Kino kirungi yetuli okukirowoozaako. Ti nikyo? Yesu ali mu iye kikusobozese okuba n'amaanyi okuwangula sitaani n'ekibi osobole okufuna obulamu obutawaawo.